Misa yokusondera kensimbi ez'okuzimba ekereziya y'omutukuvu Petero e Kanyanya ekulembeddwamu omubaka wa Papa eyawummula Kitaffe mu Katonda Augustine Kasujja nga yeetabiddwamu ebikonge mu gavumenti ya wakati omubadde saabaminisita wa Uganda Robin Nabbanja Musafiri, minisita w'emirimu n'enguudo Jeno Edward Katumba Wamala, minisita wa Kampala Hajati Misa Kabanda akulira abakyala mu kibiina kya NRM Lydia Wanyoto Mutende n'abantu abalala bangi. Omubaka wa Papa yawummula Saabasumba Augustine Kasujja akubiriza abazadde okulwana ku baana baabwe obuteenyigira mu mize egikyasa ensangi zino. Saabaminisita wa Uganda Robin Nabbanja Musafiri nga yabadde omugenyi omukulu omukolo guno ogw'okusonda bano abawadde obukadde 15 olw'enduulu n'etta abantu. Wano wasinzidde n'asambajja ebizze ebimwogerwako nti ye n'abantu ba gavumenti omuli ba minisita n'omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga bezza amabaati agaali ag'okuyamba abankuseere b'e Karamoja. Minisita Kasajja amabaati ge yatwala kakumi amini ekibala yagateeka ku ssomero nga liwa musa. Tulina ebitongole mukaaga ebigaba amabaati. Nina ekitongole ekyayitibwa tegerasi. Tugula amabaati. Tulina ekitongole ekya Bunyoro kuba minisita ya Bunyoro egaba amabaati. Minisita ya Karamoja egaba amabaati. Minisita ya Teso egaba amabaati. Vice President Nabbanja ategeezezza nti amabaati bonna abaagatwala omuli minisita w'ebyensimbi Matia Kasajja, omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga retired Major Jessica Alupo naye kennyini Saabaminisita Nabbanja baagawa bankuseere amasomero n'amasinzizo. Ila batarawa amanina kyawo ila twa fukeresi yo fira maria fira maria wali fukeresi ya kundi ya kwali cha seki kama batisha ndenga teke teka rumwe ndenga teke ama batia mara ndenga kwa ye mwende ndenga kundu sana kwa yaka nani kakuyo kwa ye fukeresi prisenda na makanisa. Nabbanja ategeezezza nti kuno kwagala kumusiiga nziro olw'okuba balaba nti atambuza emirimu bulungi. Minisita w'ebyenguudo n'emirimu Jeno Edward Katumba Wamala asaba abantu okweggyamu enjawukana era bakolagana okutwala eggwanga mu maaso kubanga Katonda y'omu. Ono asabye abakulira eddiini okukubiriza abantu okwettanira enteekateeka za gavumenti okweggya mu bwavu obukudde ejjembe mu ggwanga nga kino ne minisita wa Kampala Hajati Misa Kabanda akisimbyeko amannyo. Ebiseera lwe baba babuulira abakulisitaani baleme babuulira bya Bayibuli byokka. Niba babuli ne kukulakulana. Kubanga era ne mu Bayibuli enkulakulana mweri. Kati omuntu batafunamu ne chachi tafunamu. Kubanga chachi nayo eyagala omuntu ng'alina akasente. Babazze ku Sande ng'alina kasobola okukola ki? Okuwaayo. Kati oluusi olaba chachi zigenda ne zeekawo nnyo obubbo. Obubbo ne buvaamu ssinya 15. Kubanga be bateereddewo akapo nabo beeyaguza bityo. Government programs on that zibazise. Kabanda era akubiriza abazadde okufaayo ennyo ku baana baabwe okusobola okulwanyisa omuze ogw'omukwano ogw'ebikukujju ogukyasa ensangi zino. Mwezi guno tusabira abaana baffe kubanga bali muzibu tuyina ekisibyemulira ebitendeka ku mitimbagano ebiri mu ggwanga. Twongere okubasabira newe n'abaana abato nga bali mu kyaki wano nsanyuma kubanga mmanyi nti wano basobola okufunira kyebandibadde bafuna. Gerard Ssegirinnya akulira akakiiko akazimba ekereziya eno agamba nti egenda okuzimbibwa yakutuuza abantu abasoba mu 15,000 nga beetaaga obukadde obuli mu 300,000 ku mutendera guno ng'olwaleero lwokka basobodde okusonda obukadde obuli mu 96,000. Mba Sipiriyano Kizito Lwanga yatukyalirako n'agamba nti
soka tuline takadene tuino kubeyo ne kerezia esani na mukampala